Opia mbro singo na msomesa kusomeri ya mina kachinda gata ni amaso kwa myuse. Orvany malo kakana kumano uichibine eche omukaga jirama ya magezi. Owemi ako kumina ungumu na mkube mbo kuchino na mutano kukabina. Nekalungule iranga kazi minga mishira chino mwana. Atambula ajagira. Mwaba ngankule wake mwogo chita mwane mkola yo. Kazingangorumu wako obranga mkola maso gabi tango. Ngangaganda kula mwuru mwuru revision ngangiko special revision. Mugamba kubidde ki? Kyankubye olw'okuba yangambye okuwandiika emabega w'ekitabo waakawe. Kati ne muwandiika nagenze bwe mutwalidde amaking n'agaana kwe kunkuba. Yakubye mbooko mmeka? Simanyi naye nze ndebedda baana baŋŋamba mu 84. Naye ng'omubiri gwe gulinga gwe bayiriddeko amazzi agookya. Lujja tukuba naye nga leero lunza nkubye. Nkubye nnyo naye nga lujja siwa batyo wankuba. Poliisi ezinzeeko essomero ng'erina omuyizi Jeremiah. Wabula abasomesa olubala bino babuuza ogubadde kwe kubayingiza mu woofiisi. Wano piya olumulengedde n'avaayo mu kibiina n'atambula mpolampola okutuusa lw'afulumya eggeeti y'essomero. Wabula omusirikale abadde asigadde mu kabangali kwe kumukwata n'amukomyawo. Era wano beevumbye akafuboneka tabaamu kalungi oluvannyuma lw'omukwana gwa poliisi n'omuntu wa bulijjo Jackson Boogere okujja n'abalagira bagende ku poliisi y'ekati bw'atyo. Opio n'ateekebwa ku kabangali. Ono olutuusiddwa ku poliisi ne bayingira mu ofiisi ya OC Station Fred Wakadubi n'abuuza Opio ekyamukubizza omwana. I did it already and the only thing I'm saying of all those things that happened, I'm just saying I'm sorry for it. Kumubikulanga wafaanana nga musaayi. Musainga yenazimbye nemba wa advice nemba gamba katugende ku police reporting ndaro we to take its call. Ose Fred Wakadubi akasizo okukwatibwa kopiyo nategeza nga bagenda okugulwako emisango egy'enjawulo era nga amwewunyiza olw'obukambwe bwe yakozesezza obusukkiridde. Ja kutwalibwa mu mbuga z'amateeka yennyoleko bwe tumubuuzizza agamba yes yakikoze kubanga abadde agolola nsobi za mwana. Christian Samba, yakusekedde gwe ku Bukedde TV.